Omuchere yemu kumene singo kwa ngo kulibu insanji zono kwa ngeza mkufumbibwa. Sakebe ya yeri wansi. Bojigira genya kundala. Wabula katebi ntubichu semu. Na kateba gwetani la gwandifuka kachere. Anti katikukula buwanana. Chinobori yao chijide msira chizimu nyonga basita mbasa mbele kutuka kuruda kura barua idi ya fitli. Obori yao buliomu. Mwari ya kumchere. Senyonga living swinga yesente wabasubuzi kumchere mchimina chikampawa Estudas Association. Sakoma waziwele walo watu nyonyo de. Kumiviri deke mbele nukuparuka. Mzuwari unene ya chari mchizi na kitu jani Uganda ne Tanzania ne senda. Zona mwalimu enche ya chindi omusana mwalimu. Echabu gila po ebinima okuanga vili nyanyo beyi omuli kasori na omchere. Ekiseera kino kye twogereramu omuceere wonna abalimi bamazizza ne abasuubuzi abagusitookinga mu masitowa nabo bamazizza buli omu kati getegekera sizoni empya egenda okuyingirawo. Bano bagamba nti ne muggwanga lya Tanzania bagusuubula bulijjo naye mutono nnyo ddala ekiviiriddeko ebbeeyi okulinnya. Abalwana bafuze gye tujja e Tanzania omuceere gwa bbeeyi nabwe ekyakyabakwata nnyo. Nabo kenyi tebagulina naye tuwana nnyo kubabika nafutusa obuweereza bwaffe bwe tweyama ne tunoonya abo abasigazaako mu masitowa yuke omuntu aba yasitookinga ekintu kye omwegeeyo akwekeeriza okukuza olina okubanga n'ebbeeyi emiwendo gyakuteekerawo n'okugikkiriza. Tanzania bwo gubaddeyo lwakuba nti Tanzania ensi zonna ziri mu East African Community zonna zisomba Tanzania. Kenya ya Tanzania, Rwanda ya Tanzania, Burundi Tanzania, Uganda Tanzania, ensi nyingi. Wabula bano bagumiza banna Uganda nti mu kaseera mpawukaaga embeera yakudda mu nteeko kubanga guli mu nnimiro gunatera okukungulwa. Tusuubira mu kwomukaaga eyo banatandika okukungulwa sizoni entyange etandise oboolyawo omuna Uganda ajja kusobola okwetuusawo kambeera nga kasebe naye saawa eno nafe tulina kyakukola. Mawazi gwe tusanze ku ssaawa y'ebbiira asabye gavumenti oboolyawo yongere okuwayoko efeeriwamu omuceere wano mu ggwanga oboolyawo embeera yanditereera. Nge weri nti abantu abo kubana obutonde tubwagala mukama waffe nga weri nti obutonde abo tubwagala ebireko n'ebifo ebimu bitusobola okufuna oboolyawo ngebateketekere kubanga yoteekateeka gavumenti erina okuteekamu esente. Senyonga ategeeza nga n'omuceere ogulinga ku lukalu bwe gugenze nga gukendeera ngebifo ebimu tegukyabala olw'okumanyira ettaka. Tokolaba profeta mu Kenya yaleeta omuceere ng'akyali vice president n'aguteeka eyesemuto wawuwawu eyesemuto n'akuwa abantu ne bagulima naye bwe bagulima ettaka ne likoowa yo upland likukoowa mangu. Ng'oggyeeko omuceere ogulinywa no mu ggwanga omuceere ogusinga gwe gwa Tanzania ku bbeeyi ya wansi saka eggwanga lya Pakistan wabula nga guno guba gwa buseere nnyo. Owe bien subuligana Haruna Luwangula Delta TV amasokolomu.